Mama Nakitende. Mama Nakitende. Owaye wangi. Ya, naye mukyala weebaka. Onkedde oba nayi. Tannange mukyala weebaka. Ate omusulo naawe omusulo gutwala wa ku macha kuno. Lwaki otambula n'omusulo mu bbaafu? Nedda naawe badde ngenda guyiwayo. Badde ngenda guyiwayo nene ngamba kansooke nzigenda okuwe. Sooka oguyiweyo nno, sooka oguyiweyo nno. Ate oyiwa mu mulyango gwange. Sole mbadde simanyi. Banayo wabaaki obucaafu obukuli. Ate nguyiyeewo sigenderedde. Nga guwunya nnyo gwani. Naawe mugatte. Tata Brighton abaana naawe. Oli otya? Nakitende. Leeta amazzi olongoose wano. Gwe Nakitende itawoleeta amazzi mpola mpola. Oli otya mukyala? Omanenga tuteeke eri ebbaafu nno. Bannange oli otya? Obulamu? Nayo nkyaye Maama Nakitende. Kuba lwe twava mu bintu bya Kenzo siddangamu kulaba. Munnange bukoowu, nkyali mukoowu. Gwe ni wabulira wa? Nagenda okunoonyanoonya nga sikulaba mu kivvulu. Nalimu bantegula. Bakutegula. Nange ekisajja kyangulira eccupa ya Nairo. Nekiŋŋamba Maama Brighton ng'ampadde endoka kyali kimanyi so kyali kikola wali eri ku ka mobile money kati nkizanga kingulira eccupa ya Nairo twayitirayo buyitizi okakasa kyakuwa ku ssente onsabe gwe Maama Nakitende oli otya kyokka mukazi wattu oli muzibu. Kiki? Gwe omukazi omufumbo n'okera ku makya n'otambula n'engeregeze kuva ku matama kuno. Wayiye lebe yenna yenna oyolesa lebe nga bw'oyiwa lebe. Kweziri? Alina ekuswala. Bannange bansonyiwe. Ojja kunaaba omwana agenda kuwa amazzi onaabe. Nga naawe olina? Eki? Engeregeze. Okakasa? Ziizino wayiye essupu. Kamala olaba ku ndabirwamu. Oswaza nnyo. Badde gwe omanyi tuswadde nno. Abaana tebatuwulidde. Naye ate gweoyiwa nnyo. Jabbije muwaayi omusajja yampadde ssente sente okugula eddagala ly'engatto ate saaziwaddeyo mu kibiina. Waliwo omuvubuka alongoose engatto awo. Tumanyi oyo omuvubuka mukwano gwa Tata Brighton. Kati mpa ku ddagala naawe nnongoose ku ngatto z'omusajja agenda akole. Saagala ategeere nti essente naziridde. Maama Brighton bannaye. Nkaako ka blasi mpise. Oba mpisiza yisizaako. Bannange. Ate toli malaamu. Ate olikomyawo. Sijja. Bannange. Olikomyawo. Omanyi gw'omanyi obutazza. Ekyo kibiriiti. Eŋŋambe. Bannaye mpa ku kibiriiti nkume kasitoovu mufuukereketere kikuweeredde eddala tozza. Gwe mulongo nga yanyiridde. Mulongo babiri. Anti yafuna ekisajja. Mulongo babiri. Oyo muganda wange yafuna ekisajja. Kirwasa. Mulongo babiri yafuna Lwasa. Nkutidde. Oyo mwanganda nga teyaŋŋamba guwaba ekisajja kirina ssente. Mulongo yenna wiiki emu ettama liririti. Wamulabyewo? Juzi naye tutali ku saluni ene mulaba. Nanga anyirira. Maama. Naye ndowooza pepulaika twalogebwa bulogebwa. Abasajja abalina ssente ne batubuuka bubuusi. Kati otwala otya? Sajja bazibu. Ate nabo abakazi tebafumba. Tebayinza. Oyina ekirala ky'oyagala? Mulamu wo yazze. Gyali waka. Gyali. Ono mulamu wange ono adda ku Tata Brighton. Naye olowooza ninamu kye ŋŋenda omuliiso. Olinamu eggolo eryasigaddemu. Tolinaamu ggolo lyonna lyonna. Ompe ne kazigo nsiigeko abaana leero bagenda ku ssomero baŋŋambye balinayo pate. Ntera. Mpayo kazigo.
njagala siga kwata banna omuntu yajiba kwata akonga nakonka kuwerera ddala twala kawunya bulungi twala gwe mukyala kankulabe ku ssaawa za lanchi leero wendi oli free oli off wendi leero kale oba onjagala ojja onsanga wano ngenda kujja tulaba akazannyo baŋŋambye batenda kati yaliko kino ekiwala kino kikishiba Chabye mukazi Kimalayika munne watu Kimalayika chabye bawa munne watu kati ate akagenda okuddako jukira kati twakoma nga nampijja agenda kubba omwami woli muganda we kati akagenda okuddako pakati fetwa nze nsobola bira akagenda okuddako oyo omwami oyo Lubowa yakwata muganda we namuleta mu maka ate muganda we nabba mukyala wa neighbor ubira wagula TV mwagula TV ndowooza ero yagala kunnangira mama Nakitende nja kukomawo naye naaba kale